gombola ekira zandibanga zaafuuka gutagwa oluvannyuma lwa namukadde alinaawo obuyinza ku ttaka lino. Rufus Kisosonkole okubulawo nga kigambibwa nti yali yawambibwa. Jangu opime ettaka lyo bugendi. Namukadde ono abadde Masaka mu Buddu nga yeetegula ensonga z'ettaka ezaafuuka ogutagwa. Kigambibwa nti waliwo abazzukulu abamu abaali baagala ateeka omukono ku biwandiiko eby'okutunda ettaka n'agaana kwe kusalawo agende ewa muwala we Nantongo Wendy. Omukadde ono ategeezezza nga bw'atawambibwangako era ng'abadde Masaka mu Buddu. Rufus Kisosonkole siwambibwangako, ndi ne muwala wange n'abazzukulu abalala. Yamunsazaawo nti mutwale ewange kyali nti nali njagala awummuleko kubanga bino ebigenze biyitiŋŋana eby'ettaka nga byamuteeka ku pressure ne ku bunkenke. Naye nze nga muwala wa muzeeyi Josephus Rufus Bisese Kisosonkole siyinza kuwamba taata wange ng'ebyo bye bagenda bayisiŋŋanya nti nno kinti nawamba taata wange, si bituufu. Ategeezezza nga bw'ali obulungi ne muwala we era alabudde n'abamu ku bali mu nsonga zino nga bw'atabamanyi. Kagere alabikira mu mawulire si mutabani wange, yeenoonyeza bibye ne bane. Muwala wa muzeeyi Nantongo Wendy yeewunyizza baganda baabamu gye baagala okkakamu muzeeyi okukola ebitagendera mu mateeka. Waliwo ekibiina team members be bagezaako okufoosinga okubeera nga bamuteeka mu mbeera eyo y'okusayininga ebiwandiiko ebitali bituufu. Abantu abo amannya gaabwe kuliko omwami omu gwe bayita Hakim Chain, n'omulala Nelson Yiga, n'omulala Mutyaba Katulume, n'omulala Mutyaba Steven, be bantu abagezaako okubeera nga bamubuguutanya okusayininga ebiwandiiko ebitatuukiridde. Omwogezi wa poliisi mu bitundu by'e Masaka, Paul Kangave, agamba nti buno butakkaanya bwa famire era bulina kumalibwawo ab'emmunju eno bennyini. Waliwo allegation eyo nti yali akoze ki? Yali awambiddwa, naye kyali kitwetaagisanga ffe okuteekamu okuwuliriza kwaffe n'okumanya ennyo ebiki ebyali bikwata ku muzeeyi ono era na lwaki kyali kigambibwa nti yali awambiddwa. Mu kiseera kino, muzeeyi akyalina muwala we e Kibuli.